wa Uganda byogere goliko YouTube channel ya film kubiriza okusubscribinga ne kubiriza okusharinga okomentinga okulikinga sakuno kwate ngo bonyesa enjiri ya Uganda byogere mukutu tugeza kwate nga tukwata ku nsonga ezenjawulo ya bufuzi bya kunonyereza bya entertainment mu nsonga yo nayo na unako lwalero nina esanyu okwate nga nsisinka nyi sakuno kulira anako ko mukulembeze wegwanga asubira okwate nga dako mugwanga lya Uganda mwami Charlse Rwomushana I can't say. Charlse Rwomushana wakumula wano lero na yeja kwatiwa mutani kwa ya wiki eno tugera kwata tujogerako ensonge endala tugera kwata tujogerako ko kuchibina FDC chayaniriza lukwago wiki eno tusubira okwango boli yao kubyogerwa tenzo kujja yempapula ezo kukulembeze kwe kwanga wakata zijeyo ani yacho kusinzira ku Charlse Rwomushana gwatunuli ezo kwate nga zijayo sapone ekibina cha nupu ngacho oluvanyuma Bobiwine okukitandikawo chamanyi oba kimwongeddeko kamanyi nga ye oba kimulete ate ebizibu ebirala bezo kwate nga yingiza mawugatiro kwate nga yitaba mulu ba abantu abanakigwanyizi mu byobufuzi tutandikire ku nsonga yo eyokukwatibwa kwa weekend kituufu yali kafyu oba wali emabega twali ku barometa kasameme program ya NBS TV. Yes. We are all Sawanya, Okutuka Sawan Hagazichiro. Program may on the war to Lakonga panelist. What the panelist? They know who in Mukozi. What TV? Okay. What our driver and everything. You have a contractual relationship. Yes. Cut the fate to Chaza. To Chaza by minister, to Chaza by security. I'm a panelist. Okay. Hmm? That's story which you can see in the TV. Okay. Hmm? Yeah. Nay, Nabagini. Baliomune TV. Because Babe Rabagini by TV. Okay. At Mkumseven Wagamanti Mukovid. Walu services as it is essential. Walu you call a Viva Kidiza. Begin a maso. Nagamba media bagikiriza then ekitegeza ne talk shows obo zikiriza kuzo zibera ukiro zibera ukiro because abantu yagala kubafuna nga bagenda kwebaka abali mu sitting room zaabo chokora nga yogera kiro wabayogera very good abantu onya population ne yonge iri settled therefore nali yongo mukozi mu essential service chokora ne kati bicha agenda maso ziti vizo na program zigenda maso naba batambula but therefore kwati wati yali kafyu okwati wanti diru yawe yafa katugoso sokchimba dera foka nchukwe bwe tutandika debate yali kwa ku sale diru ikati ndaba nambozi atandika ne semujunganda nga bayingire watu ko strategic defense umenye muntu wabayogera waru bwayogeranga yerwanako oba ayogeranga alumba kadinze mankula banyanga katono ali mukwerwanako adamu ekibuzo tadamu kibuzo kye bamubuziza naye adamu ekibuzo kyensi society si kye yagala uwulira kati naye nga yerwanako katalumba bseve naye yakola ki yerwanako yerungiye yerungiye bere guru katangamba omanyi munange okuva mu kibiina genda mu kibiina ekirala kikirizibwa amateeka kyetukoze kiryoke bino bye ebiseera by'okukola ki by'okukyusa so sirabaho nsooka tomala ali mukukola ki naye gusibu mulimu gwa opposition mulimu gwa opposition si kwerungiya mulimu gwa opposition kulumba kulumba Museveni oba kirungi oba kibi kulumba kulumba lumba ani kati Museveni kati okusalama kati abantu kati ngenda kubalumbisa aha kati ndiko kubagamba mubulira abantu amazima nti mulinga mubulira abantu amazima nti mwavude mu kibina rukwa gwavune mwefu mu DP besi jya mukozesa ngo muganda
alwanyise Kyagulanyi azimba ekibiina oba gurupu ye ng'Obuganda nga kizimbidde ku tribe ku base ya tribalism ethnicity because moraba Kyagulanyi byazimba n'abadipa bamujoyini nga biki bagamba na ffe twagala Muganda kati gwe semuju wano bw'obone nerukwawo nga aze gy'oli tazerwa besi tazerwa kwagala FDC azente besi gyamulese nti bw'oba akukubagana ne Kyagulanyi azimbira ku Buganda mwe muwo Muganda munne kunyonyola ekyaliwo anti kati nawe ofaanana nga basirikale ba Museveni now kati bwe nkireeta bwentyo ŋŋanze calculation yange eri nti bo bajja kuvaayo kulumba kwerwanako because bali mu mood of defense so they will now do strategic offensive in a strategic defense okwagala okwerwanako bajja kulumba kanaita bajja kulumba nze because nze ni munafu omawa okuba oluyi naye nti bw'aba agenda okuza oluyi agenda kuluddiza oluyi kati olutalo lutandike kati nga baye bajja kulumba Museveni president kati indeed bwe baava mu strategic defense gye baalimu nga bayingidde offensive but within the strategic defense tola tuli batuufu nenekulwaki tukoye omuganda waagira bwati kati Museveni ye nibatandi kati gye nali mbaagala wali olaba yeno tumwineema olaba ki amakamanda bona banyankole manya biki bamagala engeri gyazima kati nga babijobi katawoniyan baliwa engensi etulana katawoniyan basirika kati kati olutalo olutandi awe mbadde mbaagala mulumbe kati nze nga balumba ku kiri nga amanyi bwe banaavaayo mu kugumuka tebajja kulumba oli bwe nali njagala balumba kyokka nga tebali balaba be balumba basi kati oli nagamba namwe temugenda kuvaayo temugenda kuvaayo nga 99 eziri awo teziri wansi wa 15 ezitulumba but kati bwe zitulumba nze nga ndaba zikoze defense round defense mu kutulumba kati bw'olaba oli ayina round defense tomudduka omudduka ofa yingira mu defense ye kati gwe kuyingira muki mu defense yaabwe nenva mu moroka because moroka bayinza okukweramu amasasi kyangu bwebanga walimu omuntu munda nga balinamu entalo zaabwe biki owuyinza okufiirawo mu kavuyo kati kwe kuva muki mu moroka kati nenzigira kamanda ono mukyala ali ku radio ali abakamandinga okugamba nga nyina okubeera kumpi n'emmoloka emu endala weba okukasuka ebyasa ebikoleki kati naate nga ndaba balowooza bannyina kati bali kukiyes kati nga balina okulumba bali naye nga banoonya order balinze order ebakkiriza okuyingira mu studios kuyingira ate nga ne mu studios omanyi waliwo abaserikale abakuumawo tuli saawa mukaaga naye nga ate bizibu bye balina bwogaba balumba studios nga tonaba ku disarming abapoliisi abakuuma ekizimbe because ne mu studios naye wali abapoliisi ate nga kakoza naye ayingiddeyo naye nga ayina bodyguard kati nga amasasi gagenda kwaka kati kwe kwongerayo amajaasi nebongerayo kati order nejja bali abali mu studio therefore temulumba studios naye mukoleki mubasarawundingi kati nze kukuntwala museros naye diru nefa omuntu oyo kati kyekiyamba because bali bali bagenda kugwa mu neti kati nze okubalabula nti bitabuse kati nga nyina okukola alaamu nebatisibatobulaolutalo because singa nali nabo ne babatemula n'empona ate nga kibi nnyo goyinza okuwona oli nakolakibatuliddewo nawe tegeera nti wano bikozeki ebyononese and indeed bakitegeera bulungi ne bayingira munda ate nga tolina because kuyingira munda kitwa kitegeeza olumbye newspaper olumbye tv ate nga tv nazo zirina protocols zaazo oba oleese entala ennene tekyali kafyu but it was a reaction nti nabo kali akapiira kempa bali bwe kakuba goolo yakwata and indeed goolo yakwata the strategic objective nagifuna Group 7 naawe okiraba ensi ekutegedde gwozimba amawanga naye ogazimba weekaabya nti olwanyisa amawanga bafuuse musango buliwa ayitasobola kugunteekako because kyenjagala agunteekako then ebeereyo
because njagala kujikola an electoral issue. Mukukola choita DP reunion atena jirimu twali turutunulira kuzimba DP efuke broka wano nga bweba inaba aba MPs 20 nga ne population yenka naba MP 20 kozo inabwanika chairman wa LC5 wakiso mu DP na ye wakiso is not DP so chisomo ko kubera nga oli opposition no wangula abantu ne babera opposition kozo vero ta chairman wa LC5 bokulya district oli wa DP nate ne wabera ba MPs nga baye nale ekitegera te wakola ba kulonda ngo omuntu gweto zimbye kati ya idea generally mba wadde mu reunion na ya te bone watunulira aha twagala anabera president wa DP ne fraga bear nga muganda katomura basoka kula ineyo nabera besi kachogora abasoka kulumba besi babwanika nabara kwasi muganda kati atene kigana because mu besi jate waliyo abaganda waliyo na mboze ne rukwago kati ne bazomuliro kati eyo dire bweriye makati kwe kugena mu mpulizagana this peace talks ndi bole ata chagulani nga mukosa kuchagulani kuzimba kulwanyisa besi je bakwasi muganda tugenda kufirirwayo na mboze ne rukwago because mugango vu 7 eri yaba segona nabani ati namboze nero kwago je bali nabo bali mugango eri kati ngayo chabatandise nga tugenda kubatirayo baba mike katwe kore ndagano esoka nebesije aha kati ndagano eyo kubirije bakora nabesije nga bano bagala okuvayo abagala okuva mu DP baje ino wa chagulani wala wana bagenda okugenda nga tebagala tebesi jabalumbe kukoza nayo bwabalumba bagwa mu constituencies zaabwe nazo yazimba yo nakati iwa bana mboze yo bani balukwago ba masakeyo na yayi na yaba bi abamukiririza mu ngaki nga besi kati nga yenda gano yo kubira tejo badokora ki yevamo obusepiki kati nawo kato ina manova zezino naye kati manova zeziriwo bakiriza bagenda kuwangulwa bamaze okukiriza bagenda kukola ki kuwangulwa kati kyebalwanirira ani anafuna office of law leader of government opposition so kyagula nakola ekibiina because yagamba bw'oba ng'oyagala kugendera ku fire base crew yange zino kulawuliza nga zembeera nazo then nawe lero wange obere mpinga wange nsobola okufuna kolopu leader of government opposition because leader of government opposition tali wansi wa bilioni 10 buli presidential term myaka etano yes zafuna no actually it's around 2 billion shillings per year 2 to 5 billion so walingo almost 20 to 30 billion pa tam five years. Is bizam office naye nga ina na abakozi naye ngo ina na abakozi yo ina na chief because bakutayo na abakozi okirizo okuleta abakozi no ba we mirimo osanga yenyinyi ino mutu nabo cyo kimwe cyo kubiri bo bango ina ba MPs government ikuwe nsimbi uru kwanto ina ba MPs mu parliament kati FDC ifuna milioni 5 buri actually, arafuna around 2 billion as per year. Yes, kati ze bilioni 10. Kati nona agamba, muje wange nange bere nga afuna bilioni 10 ezo. So obuyayi bora abalera fo buno obuli wano. Batunulira business kati biri babivuddeko. Ebyo kulwanisa no kutuke. Babivuddeko. Wanene waliwo omuntu gwe nali njogera naye na ngamba nti okubeera leader of opposition kisinzira kwa kutecho kuyimu kalulu. No. Okubeera leader of opposition kisinzira ku government Museveni waba ku ntebe 10 ngafunye ku ntebe 9 yajya kubera ne lead of government business kati ntebe 10 zisigade si opposition gwe bwango inawo mukaga president we kibiina kiri gwolonda lo kati lo poyo na tsigazo mukaga
Ego womukagora mwena muri muri minority na imtebe 10 ini system ina che mukora yana kisinzira mukaruke mubadde akajeno MPs abali mu parliament okay akana kanoiza nokuwa ni 1% na inge chibina cho chifunye ye imtebe mukaga okay na inga kalukaganya abara bafunye nya bwafunye echi mukaga yes mwena mwakoze bubi by the way ne wafuna yo 5 zoka nga endalazo na Museveni asute ninga MPs batano bebayisemu kuba wakanya Museveni Gwengo inako basatu, okora lead of opposition. Okay. Right? Yes. Kati lead of opposition oyo gwo okora, tali wansi wa bilioni 10. You get, mubalira rafa like 5 billion shillings. Pa financial year. So that's around like 50 billion. Woo. Nga budget yo. Olokuma inaba MP basatu kubata anu. Yes. Ochelaba, kachovala ba abada ateka waliro, chovala ntubuye na abada wangu la mu parliament, mu FDC, nga ateka kwa lead of opposition, uwe. Kofuna. Kofuna. Now, ate wala unu obuchiko wala like PAC, Public Accounts Committee, ina budget nene, na inga ya opposition. Katuge president, go ateka wo, leader wa PAC, Public Accounts Committee. In our office, go present where Chivina. Yes. A Chilean opposition. A China by Yavaka. Nanga by majority opposition. Never take a Katwana by DP, Basegunavani. Wagana go mouth, Funira Cosent, Petfunira wa. Tabira Balambruku for President Vaya Balambruku for Banava Bivachi. And Katsenda Chivina. Zitam President. Eh, Zitam Zitam Chivina, Katias. Ekibiina kye kizikozesa. Naye bo bali bakimanyi babiri. Kati bano bagamba ensimbi zandibadde zaffe tuweeko. Bwebanga tweyagala katugende bwe tugenda okuteesa. Kati z'owulyame mulana mu understanding. Yes. Bwe naawangula ng'ofuna bilioni 10 ku nze. Naawe nampaako emu. Kati ze deals olabye ziri awo kamwokya. Ke kavuya akali awo. Okuteesaganya ne kubeera wano kugaani ne baddamu ne baddamu. Ah, kati kwe kuyomba. Bwezije uone mpangwa ni mfuka MP. Nebakuwa bilioni 5 rokwanto leader of opposition. Bilioni 5 zo mpapo ezange bili. Ebize bilele okuzima bibina kati cha bili mu. Eh. Kati oba tuse. Kati zentalo zo uya mu FDC nga ma 5 na yata buse. Eh. Chogora ba mu chamunza nawo bagenda yagala azimbe bazimbe na ye kati teba cha ali kubuyinza. Ah ah. Ewali avuganya kati. Ah ah. Bitu biroza kwebe. Neno onaliwo ato nono weka mocha. Nena ita nabiro wakati. Ata kiwa kama mocha gama za naleta crowd zizangi. Mwagala kukoza sa akantu kami. Karaka kufireke. Naende musoke muje wange. Bumuna je wange. Nye mfuna wa MP. Nya kuwa mbafuna kwa allowance. Pulira. Katuwa allowance hako zana afuna yubiliyo nizesu. Wajua kuwa na njini chivina. Ngataka na kuloza kuchia kutuka muntebe yobu kuremi. Bicha soboka bado bali mu campaign walo wa wali dente bakola campaign entalo zona zili ku mfuna ba meka mfuna ba waka bemeka mu parliament nze na asinga yo bunje mu parliament aba wakanya mu 7 mfuna bwa lilo opposition meka mu 7 narangira lero te wali allowance je mpayo lwa MP ali mu opposition ebya lilo government opposition nayo bijeo ogenda kulanga baze mu bina byawo Uganda yogere yonkutu goriko njaga tuduke ko katono na mwami lukwa gaja yo yes yagina mu FDC njaga tumalize nacho oloza ne wiki we katali jilia wetu subire tandika nti aisubira kuba tenga ba president abasinga nawe ndoza kuja ye mpapula ezo kati bintu bibiri ebiri mu lukwa bade njaga chimalero mu FDC lukwa gwabata je yo mpapula zinezo kwa president ani gola bayinzo kuba tenga aliye mabega Mo if mo desi ya mo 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 Bwe muna atuwa la KCC, muna avea nensi imbi, kale, AD wangi. Atewa bu nabateka kwa minister, katina wali mesa, okufuna sente. So kati opposition neri oke firwa, ya sagaza mea, na inga nga chipapula. Wow. Amun sengle individual chipapula, na inga office.
temuli chirimu. Na ya te tu ya gara ato jifiru. Kwa ato yunzo kujifiru, ato yunzo na azipare wa meya. Echo nechiba chimu. Kate choku vili, chiri echi vina, besije, yenga besije, aino kusigara uo. Bwana na kati ya gendo kuja, aino kuleto uwe, nga yevesije. Right? Yes. Kati yekari jali kukuru kwa hago. Tusigazo wa meya, kwa za atabu yunzo kubafa mungaro. Nibuda mwenye ali. Nibuda wa msebe. Tumuteke kwa watu, kati kwa maye debate jaba cha alimu. Mwako ina mera, kusango li vote, nengu kerude, wadomu lani. Vote, kati chizubu cheba cha ina. Kati chizubu cheba ina. Ataba ino kubela unu umutu nga, liku stand by. Kuluwa nisa cha gulani? Ya, aliwa. Gosu. Ataye cha, kwa hago. What they call the legitimacy okay. Of the tribe. What's that again? The message. Naya chali muri jenu. And yeah, ina lukwa ngo amuina ngangumbi. Bogo tumele kumbi kwa ngo mutunuli ngo mugo gua message. One kubusiramu. Okay. Ne kubuganda. Kubuganda yes. The tools. Yes. Yes. Then tunuli la chagua ni ngo mulebe. Ulubu buganda. Yes. Ne crowd. Ezokwa nanti katora msaeme na azukwa azukubisa COVID. Na hiyo zaira hii kilira na hazi kubisa COVID kati zicha hali yao. Kati chokala atenda ye nange ni emu kubira ku TV. Because na hii ngira wakana na hii njina TV. Java dadukira. No ya mbirene wani. Kati nze mkubira java dadukira. Kanda ya ya loza genda kubale ta ku TV. Tewaya mwakanya. Genda kubala watenga ku TV kwendi. Kati chokala katenanga kati mfuse mulawe. Aino kuno nyeze dagara mangu. Kugule. No. Anti mkoze na hii. Musebe na manyi. I'm an expert. Kupanga vya panga. Nizena limbe panga. Swache manya. Manyimbe manya. You know those games. Simanyo wuntegera. So singa chali chakugula. Nale wadenga nafuna da promotion eri. Batwale bagala wan containing reyo. Banyingi za maje. Ban training. Katwanyingi za neban training. Biyarabu malo kubufuna. Nengano kufune namba. Katisinga na inafune namba. Katisinga ni kukano. Na inga sobala kuogela. Sobala kufuna. Katana muesara. Katwa independent. Na katumbiwa ufuzi. Nani njine ichangi? Na ichangi ya techini mateka. Kati ya lati isi za wati? Haa, hati katoa nchikuwadi. Ndicho geranga nteka yu. Walule ngangame nchino. Walule ngangame nte ichangi chino. Haunga nteka yu kukozi. Wencho gera. Rwaditalu. Ni mwamilo Rwomushana. Ense ya garukutu wanga yu kakande. Kale mwilu wa mkaga. Otuwe kaya dachika msangu. Ok, very good. Watanga zenga. Very good, it's ok. Tuwe yanza nye tuwe yanza. Katonda wa mani. Tuwe vanyuwe vali redala. Watu inga putuwe kumideko vana Uganda. Ino Uganda. Biogere subscribe inga, share inga, comment inga. But what do na chechise ngo bukuru mbiona. Ewe sigare tuja kwa tupira vanga. Boti wa mpola mpola. Nse kakaram de answer. Mbadele Boka TV. Kwa tukweza kwa tatu kwa saga nyesonga zino. Ataku minapira kumkumi.